Oli ku Yugi Update Civic Sinziro bango otuwuliriza mbalamusizzaako nnyo. Kakati amawulire agava mu Eastern Democratic Republic of Congo mu kibuga Goma. Abayeekera batwala ekibuga kino bavuddeyo n'obukambwe obw'enjawulo ne batowa order eri buli munnansi awangaalira mu bitundu bya Goma. Bonna abawangaalira mu territories z'abayeekera bano be baawamba. Order ki gye batoye? Amawulire agavayo galaga nti nno abayeekera bano Gavana w'ekitundu kino ekya Goma jjukira nti nno abayeekera bano mu kusalako ekitundu kya Goma basangamu gavana yali agenda mu maaso n'okitwala era gavana oyo yattibwa. Kakati gavana Bahati owa abayeekera bano aba M23 avuddeyo n'alangirira n'agamba nti nno tewali kati ethnic groups zikkirizibwa kugatharinga mbu batuule babeeko culture norms bakola concepts ng'enneno zaabwe mu ethnic groups saako n'okuwera WhatsApp groups chats ezigenda mu maaso n'okukyatingibwa mu kibuga Goma nga ziri mu group live chats zonna baziweze. Lwaki abayeekera bano bagamba ze zimu ku nsonga lwaki ebyokwerinda byabwe biserebasereba information ekiyalingibwa n'abalabe baffe ne batandika okubanga batuteekako obulumbaganyi ne bagamba ekyo bagenda kubanga bakikkiriza. Abayeekera kuno babadde bakambwe bagambye oyo yenna anakwatibwako ng'akuŋŋaanye mu bifo baweze okuŋŋaanira mu bifo eby'enjawulo mu group ne bawera WhatsApp groups okudiscussinga ku nsonga ezigenda mu maaso mu bitundu bya Eastern Democratic Republic of Congo nga akabonero ak'ebyokwerinda bagezaako kwenyweza information yaabwe ereme kuddamu kufuluma ng'ewaŋŋanguka ng'egenda mu balabe baabwe ab'e Democratic Republic of Congo. Nkujjukizaamu akatono olunaku oluyise emabega baakutte Abanyarwanda nga bagenda mu maaso n'okusimaakinga gold mu Eastern Regions nga bamubba. Kakati nga bulijjo we kijja kigambibwa nti abayeekera bano basapootingibwa ne Paul Kagame oba n'eggwanga erya Rwanda era nga interest Rwanda gy'esinga okubeera nayo kwe kubba ebyobugagga ebiri mu Democratic Republic of Congo. Ekinyusi kiri olabawo. Kakati nno abayeekera lwaki bavuddeyo n'etteeka lino kiddiridde okubanga babakuba drones entakera babakuba ebizuka entakera ate nga beebuuza ani abawa coordinates otubeera twekwese. Kitegeeza waliwo information esiyalingibwa ku mikutu gino emigatta abantu egya internet. Kati obutaagala kubasalako internet yabagambye tewali groups zikkirizibwa kuddamu kukyatinga ku WhatsApp so tewali bugurupu bukkirizibwa kuddamu kutuula kuteeseganya mu nsonga zonna. Kati geega amateeka g'abayeekera. Olutalo luba lulungi abayeekera bano nga bawamba ekibuga Goma baavaayo ne bagamba abantu abatuuze bannansi ba civilian nti mumanyi temudduka kubanga tubeetaaga mu ensonga waaki tukapukyalinze ekibuga Goma n'ebitundu ebiriraanyeewo olw'ensonga nti bannansi baffe baganda baffe abatusi tubadde tulaba nga mubonaabona temutwalibwanga bannansi bababonyaabonya ababakijjanya. Gavumenti ya DRC yeesuulirayo gwa naggamba okubanga egenda mu maaso n'okubonyaabonya ate nga basosoze bajjudde tribalism ebintu ebifaanaganako we batyo baasobola okuseducinga abantu abaali bawangalira mu bitundu bino bye baawamba okusigala mu bitundu ebyo nga bawambe nga basiisidde ng'era balina essuubi nga abayeekera babasuubiza nti bagenda ba protection ey'amaanyi bagenda kuba nga baprotectinga tewali kigenda kubeera nga kibakuba ku mukono era ne babasuubiza eddembe okubeera nga ligenda tebenkera mu bitundu ebyo byonna era ne babagamba ne bamatiza nga bwe batazze kulwana baali bazze kubanga beddiza eddembe lyabwe obwenkanya bwe baali balwanirira. Bagamba bati balwanirira bukulembeze baali balwanirira bwenkanya nabo bafiirweko nga bannansi b'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Ndowooza awo tulaba. Kati kino kyasikiriza era ne kisindikiriza bannansi okusigala mu bitundu ebyo newankubadde byalimu amasasi byalimu bbomu byalimu entalo abasinga bawaŋŋanguka naye bano baasigalayo olwa situation eyaliwo eri abayeekera ng'awira eŋŋoma agenze maaso n'okubamatiza nga tannafa.
n'agamba musigale tugenda kuba tubalwanirira era tubalayirira anaabakwatako ajja kuba nga akutte ku ffe era tugenda bawa protection era ekyaddirira kwe kukyusa obuyinza gavana n'alondebwa mu kibuga Goma, banking system ne zikyusibwa, buli kimu ne kikyusibwa. Abayeekera ne baba nga balina amatwalo ageetutte era nga beetwala era ng'ebitundu ebinene ebisinga ekitundu eddene lya Eastern Democratic Republic of Congo ky'oba omanya nti no litwalibwa abayeekera bano aba M23. So omulimu gwe baali bakoze si mutono era mu nkomerero y'omwaka guno bavaayo ne beewaana ne bagamba nti mulaba bye tusobodde okwakiivinga mu wakati w'omwaka ogumu gwe tumaze mu buyinza. Laba Eastern Region weefaanana, laba gavumenti emaze emyaka 7 mu buyinza ya Felix Tshisekedi byetasobodde kukola ffe bye tukoze nga bayeekera be batebagamba era ne bagenda mu maaso nga bawamba bakapucalinga kati nno kyabawa amaanyi na nkizi ekiwaaki bavaayo no beerangirira. Baali bagezaako okulaga bannansi nti ffe tusobola okukola gavumenti byetasobola kukola, so mutwesige mutuwe obuwanguzi mutuwe obuwagizi. Era kibula ebitundu ebisinga abayeekera bano aba M23 byabanguyiranga okuwamba kubanga kwali kumenya mujenje kkalu abantu babakaluubiriza era by the way kirabika okuba nga basivilian balinkingangana information be babateerangawo pass ey'okuwamba ebitundu ebyo. After all balabye biri ebitundu ebiwambiddwa enkulaakulana eriyo gye bagenze maaso n'okuteekayo development kati nga nabo basuubira nti ne mu bitundu bino ebigenda okuwambibwa development yemu gye bagenda ossangayo okusinga okubeera mu ntalo nga bali mu real enforcement bali mu kusikangana muguwa amasasi ganyooka bawamba ebitundu banansi bagamba akatubiweeyo mu mirembe. After all nabo enfuga yaabwe simbi batulazeeko kye basobola okukola. Naye obuzibu obubaawo nti ate wakati mu kubanga bawamba amagye g'eggwanga erya DRC gekyo tekabimanyi gagenda sigala gazza omuliro osobola okulikapucalinga ebitundu bye babatwalako kati ze ntale ezitagenda kubanga zikomekkerezebwa nti bajja kukkiriza defeat nti mwatuwambako akabuga kano tetugenda kikkiriza tugenda sigala tubakuba tusindikayo ebizuka. Kati awo munnansi ate awoberera mu buzibu wano wakati mu kwezza mu kurikapucalinga mu kurikavalinga awo bannansi obulamu bwabwe businga okugendera kubanga awokkiriza oba tugaane ku zombi side teri abakulwanirira bombi babeerwanirira oli alwanirira kuwamba n'ono alwanirira kuwamba kati gwe munnansi oba ofudde tebibakwatako bwebuzibu obubeerawo. Era tawuni gye basembayo okuwamba ye ya Uvira. Eno tawuni nno yaluma nnyo DRC era ne batuuka ekiseera ne bakowoola Omumerika ku nsonga eno nga bagamba omusajja atumalawo atuwamba atumalawo olw'okuba nti omusajja Omumerika yali yakamala okubanga asayininga accords agreement n'eggwanga erya DRC beesulu babba yabawa omwagaanya basajja battu n'abawuliriza era twayita nnaku nnyingi nnyo wayita ennaku mbale omusajja Omumerika ng'atoye order ng'era alagira abayeekera ba M23 ng'abawadde essaawa mbale okwamuka ekibuga kya Uvira territory bajaamuke. Yabagamba mu byonna bye mukoze muwambye mineral sites muwambye ebibuga ebisinga byonna mubiwambye naye kye muba mukola ekyo ekibuga temukikwatako mukyamuke mufune amagezi eno nno communication yali yakyama. Yabagamba mufune amagezi engeri gye muwetawo gye mwebuzaabuzaamu musobole kubanga mufuluma ekibuga ekyo kubanga kitugenda obbaleetera temukirabangako tugenda bakuba mwenna singa munaalemeramu. Abayeekera ne bawuliriza. Jjukira nti nno luno olutalo this is a civil war oluli munda era lulimu engeri ya sovereignty bano balwanirira demokrasiya kati kyebula wandibadde weebuza nti lwaki naye teyoli ggwanga lisobola kusitula nnyonyi oba byakulwanyisa ne batagetinga abayeekera naba M23 wonna we bali buli katerritori ne babasaanyawo kisoboka naye amateeka si wegakola. Bano balwanirira beetekamu kiri nti nno bo balwanirira demokrasiya balwanirira ddembe lyabwe justice mu ggwanga lyabwe bo tebeefula mbu baagala buyinza abalwanirizi ba ddembe ate bayeekera abagenda maaso n'okukriticizinga gavumenti byegenda maaso n'okukola.
okitegedde ekintu ekyo. Kakati America yabagamba mwebuzeebuzeemu mukifulume nga abatagenderedde ekibuga kya Uvira, kuba kino ekibuga kyali sensitive nnyo ku Kinshasa era yalaajana ku byonna bye baali bamututteko, yali tayinza kukkiriza kano kabuga kafiirwa. Era ebyaddirira twagenda okulaba nga abayeekera bavaayo balangirira nti bagenda mu kibayita reallocation, bwe bagenda kwetooloola mu kukyusa nfu kudda mu nfo ndala. Kino nno kyalabikako era amawulire gaasaasaanya nti abayeekera ba M23 batadde ku kakola tondeka nnyuma, baamusa ebibuga bibadde bawamba, nti era amagye ga FADC gabasinzizza amaanyi, basuddewo obwabwe, basibyemu engugu, baabulidde ebitundu ebimu. Era ebitundu bino byagenda maaso n'okulabibwako nga biddamu okulikapukyaringibwa n'amagye ga FADC n'abawazalendo, amagye agalwanira ku sayidi ya DRC. Naye kuno tekwali kulitwitinga, era abayeekera bo baagamba mu kwebuzaabuza baabagamba no, this is a rotation, tugezaako kwa rotatinga kukyusa nkambi zaffe zizza walala. Era ng'ekintu ekiri nnomo bulijjo amagye gagenda maaso n'okukikola. So temulowooza nti nno tudifeatingiddwa era tudduseemu, wabula baabala ate baakalabanga kaddikoyi nti abayeekera bano kiki kye baleseemu. Webulaba enkambi bazirese, kiki ebyobugagga biweddemu, balese bategezeeyo bbomu, kugamba ebibuuzo byali bingi. Ne after all ntegeera amazima nti America ali abakomaanizo okwabuka tawuni ya Uvira, territories ezo zonna zonna eza Uvira provinces babeere nga bazaamuka, era baavaawo ne balotatinga. Wabula si basiru tebaamala gavaayo buvi, baateekawo akakwakkulizo wakati awo abayeekera bano, era baatuula mu lutuula mu nteeseganya. Bagamba batya mu nteeseganya nno bano abayeekera oyinza obbalabanga bafala, naye baavaayo ne bagamba yes tugenda fuluma tawuni ya Uvira nga yemugambye, kubanga musobola otukuba, mulina buli kimu, mulina drone ezisobola otutagetinga, coordinates muziina. Kati kye tugenda okukola tubasaba singa tufuluma tawuni eno eya Uvira, twagala esigale ngeri neutralized, nga abagenda maaso n'ogicontrolling oba amagye nga tegaliiko sayidi, si bayeekera ba M23 si magye ga DRC. Era ne bakola endagaano, America n'agamba wekyo ekigenda okubeera, naye baali so disappointed okulaba nga ate tawuni zibaamuse amagye g'eggwanga erya DRC aga FADC n'abawazalengo bagenda maaso n'okuba nga bali kapukyalinga ebifo bino. Era awenjogerera ebitundu ekya Uvira kati kicontrolling amagye ga ggwanga erya DRC. Abayeekera baatuukiriza agreement era ne baamuka tawuni ne bagenda, naye nga gaali maanyi gaaki, gaali maanyi ga America. Kakati ebyo byonna byonna byenkulaze bikulaga amaanyi abayeekera bano ge balina era ne ge baali bazze nago. Wabula kati ky'olina omumanya batuuse mu ssaawa ey'okupondooka, kubanga abasajja bayinza obba babasinziza ensumika n'amaanyi. Ab'omukago balina bangi ate ab'amaanyi n'okusinga abayeekera bano aba M23. Abayeekera ba M23 betwantutenga ab'omukago balina Paul Kagame ow'e Rwanda. Kati awo kwokosa ne Mwami Yoweri Kaguta Museveni ate ye yeebuzaabuza tayagala kusowolayo mutwe, era amaanyi gaba matono. Kati ate ng'oggyeko wano DRC erina aba Belgium, amawanga mangi agavuddeyo ku supportinga DRC. Ayina ebitongole ebya SADC, South African Development Community, ayina aba East African Community, newankubadde East African Community ate yegambibwa okubanga yerimu abasajja bagenda mu maaso n'okubaakinga olutalo luno okugenda mu maaso. Kitegeeza conflicts zino zijja kubeera kizibu nnyo, kijja kitwalira kizibu nnyo okubanga zikomekerezebwa, okubanga abandi badde balwanira eddembe lino ababoggolako aba East African Community mwe muli ate amawanga agawagira abayeekera ba M23. Kati ate SADC namo mulimu amawanga agawagira abayeekera bano, ate mwe muli n'amawanga agalwanyisa abayeekera. Kati weesanga nga amaanyi gabalansinga buli side, nga abayeekera balina ekibawaga. Of course nga gavumenti yo teyinza kuwanika, gavumenti erina okuba n'ab'omukago bangi abayinza ogikwatirako nti gundi nakuwa kino, ate gavumenti erina ebyobugagga nti gwe nakuwa kino nakuwa kino weekiti, naye nga njagala onnyambeko ku nsonga eno era ojja giyamba. Kyokka teri kisinga kunyiizanga ate kudda kukolagana na mulabewo
ate nga gw'osaba obuyambi. Okimanyi nti Felix Tshisekedi agenda mu maaso n'okusaba Uganda obuyambi babayambeko mu Northern Kivu okubalwanirirako ku bajaasi bano aba ADF. Naye nga kikkirize Ghana nti abayeekera bano baviira ddala mu ggwanga erya Uganda nga bwe kigambibwa era balabibwako mu bitundu ebimu. Kakati kino ne kikusobera kakitegeeza olutalo lujja kubeera luzibu nnyo okukomekerezebwa mu DRC unless parties zonna nga zitudde buli omu n'ayogera interest kyayagala. Amazima gali nti Congo si yakutebenkera. Congo ekujjako nga batudde ne bagigabana amawanga ne gagifunamu obufiififi. Buli ggwanga liryetaagako kopi kubanga yeesingamu ebyobugagga. Naye newankubadde yeesingamu ebyobugagga njagala okutegeeza ly'eggwanga erisingayo obwavu. Ekonomi yaabwe eri wansi, baavu nnyo lunkupe, ate nga be basingamu ebyobugagga. Lwaki lowooza kiva ku ki? Kati wano ewalina obunafu bwa gavumenti ekyo olina okukimanya. Muyinza mutya okubanga eggwanga lyammwe gagga naye nga mmwe ate mmwe muli baavu abasingirayo ddala. So ekyo nno nakyo kikolwa kikyamu nnyo eri gavumenti ebeeraga obunafu. Kati America nga we yasayininze agreement peaceful accords n'eggwanga lino erya DRC, twandigee nti no bannansi bagenda kweyagalako, gavumenti egenda kutandika okubanga ezimba enguudo. Naye okimanyi nti no Uganda yebadde ateekolera DRC enguudo, era wano muna Uganda nga batuggyako omusolo ogw'okukola enguudo mu DRC mbe bagenda transportinga byabugagga ebiva mu Democratic Republic of Congo, olw'okuba nti no bannansi baggwanga ebya Uganda batradingirayo nnyo. Can you imagine? Ate nga ebyobugagga ebifuluma gavumenti ya Uganda byefulumyayo, okimanyi ate tebigasa Uganda, bannayuganda ate tebalibiganyulwamu, bibadde bigasa bali mu gavumenti abanene nga bagenda mu maaso n'obbikukusa n'obbibba, era nga bagenda mu maaso n'obbiguza amawanga ng'eri Amerika, Isirairi ne beeyagala. Naye nga Uganda era tebalikwatiddwako, kyokka nga tuggyibwako omusolo ogw'okukola enguudo ezigenda mu maaso mu Democratic Republic of Congo. Ekyo badde okimanyi. Nyongera okujjukiza nti nno oli ku Yugi Update TV kw'osinzira obbanga otuwuliriza. Kaakati newankubadde Congo, mbadde nkugamba Congo yasayininga accords. Kati newankubadde basayininga accords zino ne mu ggwanga ery'omu America, ye Rwanda yabivaamu. Museveni yamugamba waayo byesonyiwa ebintu ebyo bigenda tusula mu bwavu kubanga obwo accords omugenda osayininga tebugenda kulastinga forongo, wabula vaayo tulwane tubale nga tubaako we tusiisidde. Paul Kagame ne yeekyanga. Kati accords eno yalimu omusimbi munene, ekyo kyenjagala omanye. Akasimbi ko kaalimu nga kawera. Kati olowooza ki nsonga lwaki newankubadde DRC esayininze accords naye embeera ekyalimbira tennatuuka kiseera kukola nguudo? Projects z'enguudo zimulemye okukola ate nga ssente azifuna. Tugambe nti Congo nnene nnyo, empire eno yali nnene nnyo okufugirwa omukulembeze omu. Ate woba obitunuddemu oyinza okukiteeka ku ssiira eryo nti DRC ggwanga ddene nnyo, oba oli awo omukulembeze omutayinza fuga bano bantu n'abasustaininga. Era y'ensonga lwaki olaba mulimu obubinja bungi bu Islamic States obwetondawo buli omu bibira bya DRC ne Congo temanyi na kumanya. Mu DRC mw'osanga ebitundu ebitamanyi na mukulembeze waabwe, ti mukulembeze ekyabatwala nga tebamumanyi. Kati ly'eggwanga lye tuli mu kwogerako, ly'eggwanga ly'otambula ebibira nga bigatta mu Uganda nga buna, ng'ogatta bu Uganda buna ng'oli mu bibira. Kati gwe mbuulira obuyeekera bugenda kuggwa butya? Olaba just abayeekera bayingira just eggulu wano mu Uganda ne bafuukira Museveni akayinja mu ngatto. Kati olwo nga bali mu ggwanga ddamba mwe basiisa, buli mwe alina akatundu ke kasiisiiramu. So mwongere maaso n'okusabira eggwanga eryo liri kattu olw'ebyobugagga bye balina ebitabagasizza okuggyako ebisaanyawo obusaanyi obulamu bwabwe. Ekintu ekyo nno tukivumirira ddala, era n'abo abakulembeze abagenda mu maaso n'okubeera nga bafuna baganyulwamu mu byobugagga ebisima mu Democratic Republic of Congo, nze ngamba bandibadde kasaale nnyo okubanga baprovidinga security
eri eggwanga eno bannansi b'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Kati ate babeera mu ntalo, Uganda naye efuna ba refugees okuva mu ggwanga erya DRC. Olwo UN neyongera ku musaala gwayo ku budget gyewa ggwanga erya Uganda. Budget neeyo terina weetugasiza okuggyako okukusa embuto z'abo abanene abakirimu. Era ensonga lwaki owulira amawanga gonna gaba galina abeetaaga obubudamu bawanika mangu emikono nti mu Uganda ebifo mwebiri naye nga biri luddawa. Olwokubanga akasente kaba kagenda kujja, kati ensonga eyo bagitunuulira nnyo n'obuddoboozi ery'omwanguka, bajyaniriza ddala. Oli ku Yugi Update Civic osinzira obbanga otuwuliriza, nyongera mu maaso n'obbakulisaayo nnyo gyebadde na paliamenti, tukyagenda mu maaso. Yes, embeera wetyo weeri. Kakati Bahati gavana w'eggwanga erya tuliyita eggwanga kale gavana w'ekibuga ekya Goma eri abayeekera ba M23 era abakiikiridde n'agenda maaso n'okuyisa etteeka lino n'abagamba nti no tekyali ethnic groups ziddamu kutuula, tekyali WhatsApp groups, tekyali TikTok, tekyali kusendinga information ng'efunuma wano mu kibuga Goma ng'egenda ebunaayira. Muleetedde okumenyaamenya security yaffe, muleetedde abasajja otutagetinga, mutuleetedde ebizibu bingi nnyo. So agamba omwaganye gwe tubadde tubawadde, eddembe lye tubadde tubawadde mulikozesezza bubi. Kati ke kaseera omuyeekera yeefulidde bannansi be baagenda mu maaso n'okufuga. Kyokka nga bano ba civilian babadde bankizo nnyo, bamuyambako nnyo obutamutagetinga. Baba batya okukuba bannansi, ate bannansi bakoowu, ate erudda nabo tobanenya, baako wadduka godduke buli mwaka onootuusaawa, oba wakasetolinga ano nga akazimba wakayumbako wakalima, kyobola DRC terima ate n'alima etyanga eri mu ntalo, oba wakasetolinga nga olutalo luddamu. Kati abasajja waliwo abali 10 tebagamba tunaddukanga ebizibu paka ddi, bwe tuba bakufa tugenda fiira wano. Abannansi mwebali era baasigalayo mu bitundu ebyo. Ngolooza Goma tetambula, ekibuga kitambula, bizinesi zitambula, naye nga kitwalibwa bayeekera. Tebakimanyitsa yonna DRC eyinza okwagala okulikapukyalinga ekibuga kino. Nina okubanga kirimu abantu era ajja kubeekoza ekyekitumbavu ejja kulaga nti DRC ejja kubeeraza obunafu nti tebali kulwanirira ddembe ly'abantu, wabula beerwanako nga bo bokka. Bajja kuba boolesezza omululu okusaddaaka obulamu bw'abantu okulumbagana ekibuga Goma. Nkiwe ekyo tebakisobola, era ekyo kyekintu kibalina okuyitamu nga bakkaanya. Naye abayeekera bali 10 nnyo nga wenkugambye. Entuula nnyingi ezibaddewo, summities ezibaddewo nnyingi nnyo ezimediatingiddwa basobole okutuula okukakanya embeera eno instability egenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo. N'ekiganye abayeekera bagenda maaso n'okuziimuula. Kati jjuzi tukomekereza nga twakava mu Switzerland ng'era ebiteeseddwa wakati w'abayeekera bano ne DRC nga bagamba buli muntu bamuwadde ennaku zaali ennaku 10 basobole okuba nga baliriizinga ba prisoners of war, kyekirala saako ne ceasefire. Ennaku 10 zaayiseeko nga tewali atadde kintu kino mu nkola. Era nekireetera James Swan chairperson oba secretary general, secretary general mu UN Security Council omulonde mupya yakalondebwa okuteekamu engatto okugenda mu kibuga Goma abuuza abayeekera bannange bye twateesaako muli kuki kyekyaganye. Transport gye mutayina jjukira bakkiriziganya wabeerewo easy transportation ne security okugaidinga UN ebeera ensaale nnyo mu kumonitoringa abasibe bano nga batransportingibwa mu designated areas. Kakati yagenze n'ababuuza kyekiganye. Abayeekera ne bagamba tukyali mu process ne kitwewuunyisa okuba nga tuli mu process ewaanisiganya niyo abasajja bammwe abadde bakyatukuba ebizuka batutagetinga, batukubira ddala ebizuka, batagetingira ddala enfo zaffe. Era tetwagala obbagamba nti DRC etandise okunyoomoola peaceful talks agreements zetwayogerako mu Switzerland. Kati ate
ne DRC tennaba kubanga eririizingayo wadde omulema n'omu. Tugenda mu mwezi kati, tugenda mu weeks nga 2, sorry. Weeks 2 kyenkana zaayiseeko, tugenda mu weeks 3. Tebannaba kuliriizinga wadde omulema. Wabula yo UN yali esuubira ng'etebereza nti DRC ejja kufulumya abasibe abatakka wansi wa 3. N'abayeekera ba M23 batte abasibe abatakka wansi wa 3 nga mu 10. Nga DRC yina okuttirizinga abayeekera be yali ekutte, saako naawe be yali ekutte ng'ebasuubira nti no basapootinga abayeekera bana ba M23. Kati n'abayeekera bate amagye abajaasi abawambibwa mu kuwamba ekibuga Goma. Abo bonna baali bateererezebwa babalirizingi. Kati agreement yali erina osooka. Naye nnaku ziyiseeko abasajja tebalina kye bavaako. Abasajja banyoomodde, buli omu alumiriza munno okunyoomoola ebiragiro. Bombi bano DRC Flex Sekidi wa Kinshasa saako n'abayeekera ba M23 buli omu alumiriza munne, buli omu talina kye yakozeeko. DRC tannaba kubanga aliriizinga, abayeekera tebannaliriizinga, naye buli omu alumiriza munne nti ono tannaliriizinga, anafu ono talina kye yakoze. Oba okitegedde ekintu bwekityo. Kaakati baava ku mulamwa, buli muntu atandise kunenya munne, so nga si ensonga baali badde bakola bikolwa, buli muntu n'akolera munne ekyokola. Muteeyo nga abasibe 10, ogende nti tulina abasibe nabo ne bali bateeyo 10, bagaye nti noye asajja bali weeringi. Naye kaakati buli muntu yeekengera munne agamba tujja liriizinga abasibe ng'oli tannaliriizinga. Omanyi kye kigenda okubeera? Abasajja bajja tulumbagana nga tebalinamu wadde kutya. Naddala ku side ey'abayeekera, kubanga abayeekera ba prisoners of war babakwatiridde nnyo, bagamba singa mukola kino tulina omusibe gundi ne gundi ne gundi ne gundi, tujja basanjaga. DRC webanga egenda kukola attack ey'obulabe ng'erinnyamu ekigere ngamba abasajja ate nno wamma. Kaakati awo emberebezi weeva. Tetumanyi ngeri ki gye bagenda kikolamu. Buli omu ali wiringi okusumulula abasibe bano. Naye abasibe abamu ke kasuwa kaabwe akagenda mu maaso n'okubalwanirira ku mbeera egenda mu Democratic Republic of Congo. Oli ku UG Update Civic Sinziro Bango otuwuliriza. Nkujjukizaamu mu ntandika y'omwaka 2025 munnange gy'otaali, abayeekera bano ba M23 bakwata emmundu emigemerawala ne basalako ekibuga Goma era ne bakuba amagye paka kuwulira bubi ne bawamba ekibuga ekyo. Kati kyakatwala omwaka gumu ng'abayeekera ba M23 bali mu kontrol g'ekibuga kino. Era tebaakoma okwo, ne bawamba airport, ne bawamba tawuni ezaali zeetooloddewo Buvuma, butawuni bonna bonna. Era ne bafiriizinga buli ntambula, buli activity yali ekalingibwa mu kibuga Goma bagifiriizinga. Nga kiki bagezaako okukola? Nga kibagezaako okukola kwe kwenywereza mu kibuga kino ekipya kibaakeddiza. Era nga baamala ebbanga nno nga tebannavaayo kulangira ki kyebaagala ekituufu. Emmundu etokota buteddiza. Enkumi n'enkumi z'abantu ezaafa era enkumi n'enkumi z'abantu eza displacingibwa eza migrating okuva mu bitundu ebya Eastern DRC. Era population kyaginafuya nnyo, kigambibwa nti population ya Democratic Republic of Congo yanafuyizibwa ddala nnyo. Population eri wansi naddala mu Eastern region olw'olutalo olugenda mu maaso n'okukeketa. DRC ggwanga ddene lyandibadde ne population ng'eri high naye olw'okuba olw'olutalo bye bizibu bagenda mu maaso n'okufuna. Obadde muwuliriza mulungi, nzikiriza olunaku olwaleero nkome wano. Mbaagala nnyo era mwebale kuwuliriza UG Update TV. Mbaagala nnyo, mweraba.